Abalubaale abasinga obungi basanga obuzibu mu maka gaabwe oba gye bawangaalira ewaka. Obuzibu obusinga bwe basinga okusanga kwe kulumbibwanga endwadde ez'enjawulo, gamba nga waliwo obulwadde obukyasingidde ddala okusumbuwa abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala nga okulumizibwa omutwe. Okulumizibwa omutwe ebiseera ebisinga obungi kutera okuva ku musajja mukulu Kiwanuka. Ate ekitundutundu ekirala kutera okuva ku kitundu eky'omuzimu nga gubadde gukubanja. Naye omutwe bwe guba gukuluma ng'oyagala okwawula nti gwa Kiwanuka oba gwa muzimu, wandibadde ofuna emmwanyi ezengedde oba mwenda mu mukono gw'eno n'okwata mwenda, ne mu mukono gw'eno n'okwata mwenda, n'ogenda ewantu ewali omukookoowe n'ofukamira n'ogamba nti mukama wange, jjajja we Nandiko bw'oba jjajja Kiwanuka, nkusaba okkakkanya obusungu embeeredde mu nteeko, ne mukama wange onsimbye nnyo. Njogera ku muntu nga omutwe gumufuukidde omutwe. Kati emmwanyi ezo ziteeke wansi w'ekikolo, teziriko nti oba ziri mu byayi kubanga ozinoga wali ku muti nga zengedde. Okitegedde? Ogenda mukama wange nkusaba okkakkanye obusungu embeeredde mu nteeko, naye mukama wange obusungu bungi, mukama wange nnumizibwa nnyo, gy'agenda okulya nga gutadde. Omutwe bwe guba gukuluma, funayo eddagala ly'olukandwa, ofuneyo akavawala, onaabe ku ddagala eryo, ate era osobola n'okulinywako olukandwa n'akavawala. Gy'agenda okulaba nga omutwe gukkakkanye, oba si ekyo eddagala eryo liteekamuko ku mwenge, omutwe nga gubadde gukuluma nnyo, gy'agenda okulaba nga gukkakkanye. Naye okwo si kwe kuwonya kw'omutwe ogwo. Okitegedde? Oluusi ojja kusanga nga omuzimu gukubanja. Kati bw'onaaba ku ddagala eryo ojja kuweweera, naye tekitegeeza nti ojja kuba ogusasudde, nedda. Wabula nkulagirira omuntu ng'ali waka, endwadde ezitera omufutiza ennyo ewaka, twesanga ng'egimu giba mitwe. Naabako ku lukandwa oteekemu akavawala, bw'oba osobodde teekamuko ku mwenge omuganda, ojja kugenda okulaba ng'omutwe gukkakkanye. Okitegedde? Ate ebintu ebisinga obungi oluusi obulwadde obwo butera okubalumba nga muli waka, buva oba oli awo ne ku bintu ebibeera byabakwasibwa. Oluusi bakukwasa ekibbo ky'omuzimu, tewamanya nti kya muzimu. Waliwo abasawo abamu abazzukulu gye balaga, musawo n'akukwasa ekibbo oba ensawo, n'abikwasa bukwasa n'atagamba nti kino ekibbo kya muzimu, oba eno ensawo ya lubaale, oba kino ekibbo kya kino oba kino kya kino. N'osanga omuntu ng'alina ebibbo nga 10, naye ng'omubuuza kino ekibbo kyani, ng'akugamba nti baabinkwasa bukwasa, mu butereevu bw'ensonga nga naye tamanyi kyasaba, naye ng'ate ebya lubaale abirina. Kale nno ekyo nakyo kikyamu. Musawo bw'aba akukwasa ekintu, kyandibadde kirungi n'akugamba nti kino ekifundikwa kya muzimu gwa jjajjaawo, oba kino ekibbo kya muzimu, oba eno ensawo ya lubaale, ate n'akuyigiriza n'ensaba. Naye abasinga ku mmwe mulina ebintu mu mayumba naye nga tosobola kulambulula nti oba eno ensawo ya jjajja gundi, oba kino ekibbo kya muzimu, naye ng'ate obirina, naye ng'omusawo teyakwawulira. Ekyo nno kikyamu. Ebyo nabyo biba biviirako oluusi okusoberwa, okulwala emitwe, okulumizibwa ng'ebintu bye mutategeera, okubeera awo n'obeera n'ekibeerabeera nga kikusumbuwa naye nga naawe tomanyi kwe kiva. Oluusi nga kivudde ku nkwata y'ebintu bye baakuwa. Bw'obikwata bubi
oluusi obisobya, ensaba gy'obisabiramu si yeeyo. Naye omuntu nga bakuwadde ekibbo ky'omuzimu oba ensawo ya lubaale oba ekibbo kya lubaale, wandibadde weeyisa otya n'ebintu ebyo? Tugambe bakuwadde olubugo lwa jjajjaawo oba olugoye lwonna, tugambe oli mucwezi. Omuntu we bakukwasa olubugo oba ebintu by'omuzimu byonna, oba lugoye oba lubugo, balina okupalaasira. Bakwasiza olubugo n'ekibbo n'akambe, obyambalamu ddi, obisabiramu ddi. Aba mubiina ewaka nga mulinga abalina ebintu by'abantu nga temulowoozangako nti bya myoyo, ng'era mubikwata nga bwe mulabye. Obikwatamu buli budde bw'oba osanze, oba obadde n'omukazi mu kikolwa ky'omukwano gwe ng'obikwatamu, naye nga kyava mu butabikusomesa. Mukyala we abadde ayera, oluusi oli mwami waka waleeta ekibbo ky'omuzimu, omukyala abadde ayera n'akikwata n'akyongerayo eri, oba n'akikwata namu. Abakyala abamu mulina abaami oluusi bakwata mu bibbo byammwe ekintu ekikyamu. Ebyo byonna bituviirako okufuna endwadde ez'enjawulo n'embeera okukyuka, n'okubeera nga tuggwebwako emirembe ewaka, okulumbibwa embeera eziteeyagala gy'otayinza kunnyonnyola munno. Ebyo byonna bituuka ku balubaale. Naye kakati ngenda kukuwa amagezi. Omanyi mu odiyo evuddeko mbadde nsumagira, kati nensalawo ebigere mbiteeke mu mazzi nsobole okuggusa akantu kano. Mbadde ndi mu kuvvuunula bubaka naye ngenza okulaba nga sigenda busobola, kubanga obwedda nkola nnyo, siibye nkola nnyo, nensalawo nziriremu eyo yekka obubaka nabwo bunnemye okumalayo, olw'okuba nga mbadde nkooye nnyo ng'omutwe gwewuuba bwewuubi, ndi mu kusumagira busumagizi. Naye kati guno omusomo gwe ndeese mpulidde nga tegulekeka, kubanga otegekedde ennaku nga 2. Era gwo nensalawo ebigere ne mbiteeka mu mazzi nsobole okuguggusa. Njagala mugwe bulungi amatu kuba nagwo gubaviirako obuzibu. Ekibbo kya lubaale bwe kikkwasibwa osomesebwa engeri gy'oyinza okusabiramu, oba ekibbo ky'omuzimu. Osomesebwa enneeyisa wakati w'omuntu n'ebibbo ebyo, era obyawula nti bino bya myoyo, byawufu ku by'abantu, ku byabalya mmere, era obitwala nga kintu kikulu mu bulamu bwo. Okitegedde? Olubugo olwo balwesiba mu mboneka z'omwezi, mu mboneka oba tukiyite mu mboneka. Era mu mboneka wandibadde weesiba bulungi nnyo olubugo lwo, oba ekikooyi kyo, oba akakooyi ko, n'oggyayo ekibbo ky'abajjajjaabo, n'obakoowoola, n'obabuulira by'oyitamu, oba embeera si nnungi yonna n'ogisaba, n'oteekamu emmwanyi. Ekibbo n'okiteeka wali ku bbali, n'oyalawo omukeeka, ne weebakaawo, ne weebikka ekyambalo ekyakwasibwa, oba kikooyi oba lubugo, n'okyebikka paka ku mutwe. Bwe kiba tekikumalaayo, n'ofunirako kibulangiti ky'abaana, kubanga bw'oba olimu obwo obudde teweebikkirako bulangiti gy'obeeramu n'omwami wo oba omukyala. Kati ne weebaka, kubanga awo okoola bajjajjabo okubeera okumpi, omaze okubasaba, tuli mu budde bw'emboneka y'omwezi, omaze okubasaba, ne weebikka ekintu kyennyini ekyakwasibwa. Okitegedde? Enneeyisa y'ekibbo nga bakikuwadde, tolina kusabira mu kibbo nga wasuze n'omukazi, oba nga wabaddeko n'omukazi, oba nga obaddeko mu by'omukwano, oba nga obaddeko n'omusajja. Ekibbo ky'abajjajjabo wandibadde okyesonyiira ddala. Oba olina gy'oyitidde n'okwatirira abakazi, wandibadde okyesonyiira ddala. Oba si ekyo bw'omanya nti wabaddeko n'omukazi ewaka ekiro, funa eddagala, osooka onaaba eddagala, olyoke ogende mu kibbo ky'abajjajjabo bakoowoole. Funa eddagala omale oddinaaba. Tugambe wabadde n'omukazi ekiro oba omusajja ekiro,
tewali kizibu kyonna singa obeera osoose okunaaba ku ddagala. Naaba eddagala, gyayo ekibbo ky'abajjajjaabo balinaaba nno mubiri. Weesibe olubugo oba ekikooyi oba akakooyi, fukamira bulungi, obasabe. Eno yessaala gye wandisabye ku kibbo ky'omuzimu. Weesibye bulungi okitadde mu maaso, okutte emmwanyi mu ngalo. Bw'oba mucwezi okutte entungo n'obula ogenda kusabira mu ndiiro oba mu kabboko oba emmwanyi, kyonna kikiri. Kati otandika bw'oti. Bajjajja bakama bange, ekibbo kino kyenkutte, jjajjange muzimu. Twogera ng'oggyeyo ekibbo ky'omuzimu, kino kibeeramu akambe, okitegedde eky'omuzimu. Jjajja bakama bange nga ndi mu kibbo kyammwe, koowoola emizimu gyonna egy'ekika kyange, nga nva ku baana abalongo ab'ekika kyange n'ab'e Bukojja, Bukojja bwa taata, Bukojja bwa maama, abaana abalongo mwenna, kyemusumuludde mpa wa kisiba. Fukamidde mu kibbo kya jjajjange nga mbakoowoola abalongo battu. Embeera gye mpitamu si nnungi, bajjajja okunkwatirako emirimu gyange, okunnwanirira, okunziggyako embeera embi, olutwe, empalana, enge, obutakola, obutafuna. Nkoowodde jjajjange muzimu, mukama wange nannyini kibbo kino. Jjajja mukama wange, nkusaba onnwanirire, nkusaba onkwatireko. Jjajja nkusaba onkulemberenga mu bye nkola, ku mirimu gyange, mu nsasula yange. Jjajja b'empola tebazza, jjajja b'emmanja tebansasula. Jjajja onkwatireko mirimu gyange, nfune obusobozi mu nsi. Jjajja nsaba kunnwanirira, nfune obusobozi munze omuntu, mu maka gange, ku mirimu. Jjajja neesobole ne mu nsonga zammwe. Olw'ekibbo kyo jjajja kino nakiteekawo okujjanga okukoowoola n'okufuna, jjajja n'okunnyanukula. Seesobola jjajja, amaanyi gandi mu ggwe. Jjajja onkwatirenngako we mba nga seesobodde, kuba jjajja mwe muyina amaanyi era mwe mulaba ebiri ewala. Muntaliza abalabe jjajja, mumpe obuganzi ku mirimu. Jjajja muganzi wange anjagale, oba bba wange oba omwami wange, jjajja anjagale. Basaba okunkwatirako mu buli kimu, awamu n'emisambwa gy'ekika kyange emizadde, amayembe g'ekika kyange amazadde. Jjajja nze akukoowodde, nze muzzukulu ogundi, omwana wa gundi, ni muzzukulu wa gundi, neddira kika gundi, obukojja bwange bwa kika gundi. Jjajja mu bika ebyo mwensibuka, mwensinzidde, jjajja nga omuzimu omukulu ogundiko, okukoowoola, jjajja nga nkusaba onnwanirire. Akati gwe muzzukulu gwe bw'omala nga okakasa eddusu ku mmwanyi ezo, oluusi wayise n'akasente ng'oteeka mu kibbo ng'okizza wali ku bbali. Tugambe ku olwo ogenda kusula n'ekibbo kyo nga weeyalira nga weebaka, teweeyalira bintu by'osula nabyo mu buliri n'ebbaawo. Oteekawo omukeeka wansi, n'oggyayo oluusi kibulangiti ky'abaana oba bulangiti y'abagenyi oba essuuka. Kati okuviira ddala eno ku mutwe ne weebikka olubugo lw'abajjajjaabo, no ku bigere n'oteekako kino ekibulangiti ekirala, kubanga olubugo luyinza okuba terukumalaayo. Ekibbo kyo ggwe omukazi, bbaawo tasaanidde kikwatamu. Bbaawo kibeera kimuzira. Abasajja abamu bafuna ebizibu, emirimu gyabwe okwonooneka n'okuzingama mu byenfuna ebya ssente olw'enneeyisa gye beeyisaamu ewaka oluusi ne bakazi baabwe. Ekibbo ky'omukazi omusajja takikwatamu, era yandibadde akiyitangako buyisi. Kyokka ate omusajja asobola okusabira mu kibbo ky'omukazi bw'ati nti omusajja ayinza okuba asobeddwa ku mirimu, omusajja ayinza okuba tebamusasula, omusajja ayinza okuba ssente zikendeeredde ddala. Wabula ate ng'ewaka omukazi yekka y'alinawo ekibbo, ye yatambulako, oluusi omusajja teyeekolangako kintu na kimu. Omusajja addira n'aleeta omwenge, tugambe mu kicupa, n'ajja ne mwanyamattu 2 ng'akutte ne ssente, n'asaba bulungi mukyala we nti mbadde nsaba kusaba ku bajjajjaabo. Omukyala nga yeekuba kisenge ng'aggyayo olubugo ng'alwesiba, ng'aggyayo ekibbo ng'akituula nakyo mu maaso. Kati awo omwami ng'ajja atandika okusaba.
kyokka okusaba kw'omwami ayinza obutakusobola era omwami omukyala gw'olina omusabisa kyoyogera kyaddamu ng'okoola bajjajjaabo. Bw'amala n'akukwasa amatu g'emmwanyi gano abiri ng'agasumuludde n'ogateeka mu kibbo. Okitegedde? N'ogateeka mu kibbo ng'ogasumuludde bulungi. N'oddira ne ssente zino zaakute n'oziteeka mu kibbo, omwenge gwakute n'oguteeka mu ndeku y'abajjajjaabo. Wabula oddira ku mmwanyi z'aleese n'omugamba bakuddizeewo okulya n'okunywa, n'omuwa kamwanyi ako n'alyako. Omwenge gw'atadde mu ndeku gwe nannyini kibbo onywako, oyinza obutamuwera ku ndeku y'abajjajjaabo kubanga eyinza okuba enywerwako ne bassezaala be. Kati ebintu ng'obizzaayo mu nsonda bwe bibadde. Okitegedde? N'omwami bw'atyo. Omukyala takkirizibwa kukwata ku kibbo kya mwami, era we kibeera omukyala tasiimuulawo, akiyitako buyisi. Kale nno ebintu ebisinga bibalumisa emitwe, bibalwaza, bibaleetera embeera etategeerekeka mu bulamu. N'osanga oli ewaka nga teyeetegeera, tamanyi kyalwadde, obulwadde obutuufu tabunnyonnyola, naye ng'oluusi kiba mu nneeyisa, yeeyisaamu ewaka n'ebintu ebyamukwasibwa. Okitegedde? Okuwa ebintu ebyabakwasibwa ekitiibwa. Kyokka embeera yonna bw'eba ekusobedde ng'ebyo byonna obituukiriza, naabangako ku ddagala. Ensonga zino njagala tuzikwate mu ngeri ya kisajja kikulu ey'obuzadde, ey'okwagaliza omulala n'obutakotoggera mulala. Kyenkuyambamu naawe mu kkowe eddala oliyamba omulala. Ensi eno twekwate ku mikono, ensi eno twesitule ffekka, tweyambeyambe kubanga tewali agenda tuyamba. Twerumirirwe, tuyingiriremu omutima omuzadde eri bannaffe ababonaabona, eri bannaffe abalina obutamanya. Bwe mba nina okumanya ke mbayambeko kubanga mmwe temumanyi. Osanga oba oli awo ewaka munaatambulanga mu kweyagala ne mulyoka mutambula okwezuula ku basawo gye muba mulaze, naye ng'oluusi obulamu bulungi. Oyinza okuba ebyo byonna obituukiriza naye ng'ekituufu lubaala alemeddeko. Naabangayo ku ddagala. Olukanda olwo si lubi, n'akavawala si kabi. Teekangamu ku mwenge, naabangako. Oba funa eddagala eriyitibwa lubowa. Okitegedde? Teekamu olukandwa, teekamu akavawala, teekamu omuwanula, teekamu omwerula, oteekemu musajja abanda, oteekemu olumanyo, nammuli, oteekemu n'oluwabula. Ndowooza eddagala ke ndibaddiremu. Funa eddagala ly'olukandwa, funa eddagala ly'akavawala, funa eddagala lya lubowa, funa eddagala lye bayita olumanyo, ofune oluwabula, ofune nammuli, ofune akeerula, ofune musajja abanda. Okitegedde? Teekamu omutulika, guno omutulika gwe bafumbira abaana abalwadde measles. Eddagala eryo liyenge. Bw'oba osobodde teekamu ku mwenge kubanga ekyogo ky'omwenge kye kyogo ekisooka mu bulamu bw'omuntu yenna owa lubaale. Kubanga lubaale awulira nnyo omwenge, n'emizimu giwulira nnyo omwenge. Lyonaaba eddagala nga liri mu kutwenga okkakkanyizibwa ku busungu. Eddagala eryo mulinaabengako mu biseera byammwe eby'eddeebe. Maze okunaaba omubiri weeyiira eddagala eryo. Okitegedde? Ekibbo ky'abajjajjaabo tebakisabiramu mu mboneka mukka oba ebintu by'abajjajjaabo. Ebibbo by'abajjajjaabo babisabiramu mu ngeri gy'oyitamu mu nsi, engeri gy'osanga okusoomoozebwa. Osobola okuba wasabiddemu eggulo n'olwala n'oddamu n'osabiramu. Wabula ebibbo ebyo tebabikaabiramu maziga. Okugeza, oyinza okuba ne yakunyiizizza oba mwana waka oba omwami ewaka oba mukyalawo. Wakati nga munyiigaganye si kirungi kujja mu bintu bya lubaale. Omuntu ng'akaaba amaziga buli lw'afukamira mu kibbo ky'omuzimu ng'owadde n'abaana, omwana we ayinza okufa. Amaziga gasala. Lubaale takkanya na maziga, era ky'oba olaba nti bwe tuziika omuntu ku kika tetusamira lubaale nga tetunnanaaba maziga. Lubaale tayagala maziga mu ngeri zonna, ate lubaale tayagala beerumaaluma. N'olwekyo bw'obanga weerumyerumye n'ebbaawo mwafunye obutakkaanya oba mukyalawo, ekibbo kya lubaale kyesonyiire ddala, tebasabiramu ng'olina obusungu.
ekibbo kya lubaale oba eky'emizimu basaba oteese. Olina kuba musanyufu, olina okuba nga tulina kyakunyiizizza n'ojja okusabira mu kibbo kya lubaale oba eky'omuzimu. Ekibbo tekirina ssalira mu nnaku nti bakisabira mu nnaku bweziti, wabula kisinziira engeri gye weekuumamu obutakisobya. Bw'oba weegasse n'omukazi ekiro, okitegedde, abamu mutandika ebintu ebyo eby'emikwano naye ng'oluusi temumanyi nsabira ddi mu kibbo, olubivaamu ekawungeezi n'ogenda mu kibbo ky'abajjajjawo naye ng'oliko olusu. Mumalanga kunaaba ku ddagala eryo, bantu bange, bazzukulu bange, entande zonna nzibasibiriranga okuba nti teri ali kuyamba mu nsi. Buli muntu ali kuyamba mu nsi oluusi aba ayagala akasente. Teriyo omuntu ali kulumirirwa oba oli awo nga talina kyakwetaagako. Gwe mulembe gwe tuliko. N'olwekyo bwe nkulagirira eddagala ng'eryo lifeeko, era fuba okulaba ng'okwata nnyo ebintu bye mba mbisomesezza oleme okulisobya, olinaabenga nga bwe ndikugambye. Ojja kugenda okulaba oba oli awo nga bw'oteekateeka okugenda ku musawo, oba oli awo ogenda obulamu bwo si bubi nnyo. Abantu abalumizibwa kamunguluze ng'abeera kukwata nnyo naye ng'ate omusaayi oguyina. Gendako mu muti ewatonnya entonnyeze, oziyimiriremu okumala eddakiika nga 5 nga zikutonnya mu mutwe nga bwe zikulukuta. Bwe kigaana ku lunaku olusooka n'olwokubiri n'olwokusatu, kikolere ennaku 9 nga buli lunaku ogenda ewali entonnyeze ezo n'oyimirirako ne zikutonnya mu mutwe. Omutwe gujja kukkakkana. Kyokka entonnyeze tezigoba lubaale ku mutwe, wabula kye kimu ku kitonde ekikola amazzi ag'obutonde. Okitegedde, lubaale gakkaanya nago, era amazzi ago ga mukisa. Era amazzi ago abamu bw'aba gafunye nga mangi batera okuganaaba n'oganaabamu omutwe. Amazzi ago nago gasembeza lubaale. Okitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo waliwo abantu abamu ng'awulira ebintu ebimutudde mu kifuba, oluusi mu mugongo, naye nga buli lw'atambula bamugamba oliko amalogo. Ekintu ekikutuula mu mugongo oba ku kibegaabega gutera kuba muzimu. Bwe gutaba muzimu libeera jjembe. Okitegedde, abantu abasinga mufuna okulumizibwa mu mbuto, naddala abakazi, ng'ogenda mu periods z'omukyala. Abamu mufuna ebintu ebiringa ebibatambula mu mbuto, naddala abakyala. Ebintu ebiringa ebikutambula mu lubuto otera okubeera n'abalongo b'Obwakabaka nga bakubanjaba olubereberye, be bakola ekintu ekyo. Omuntu alumizibwa mu lubuto mu biseera eby'okugenda mu nsonga oba n'ebiseera ebirala naye nga mu lubuto muba mukuluma, ekintu ekyo kisobola okuviirako abaana okubazaala nga tebatuuse, okuvaamu embuto okufuna nabbuguma munda oba embuto okwewanika. N'ekituntundu ekyo kireetebwa muzimu ekyokulumizibwa mu lubuto oba oluusi ogenda mu periods zo. Gutera kuba muzimu nga gukubanja. Ekyo nno ekintu kye kikoma okutuukako olubeerera naye nga tokifaako. Osobola okuwunzika ng'ozaala bubi, osobola okuwunzika nga ggwe olina kulongoosebwanga. Kale mulina okwegendereza ennyo nga tubasomesa emisomo gino okugyekennenya ennyo n'okugitegeera. Bangi mu mmwe mulongoosebwa emulago mu malwaliro ag'enjawulo naye ng'oluusi temumanyi kwe kiva. Naye nga naawe wennyini bw'obeera mu biseera by'eddembe, olubuto lwo lukuluma, oluusi ogenda mu periods, oluusi si periods naye ng'olubuto lubeera lukuluma naye ng'oli mukyala. Owuliramu ebintu ebituddemu oba ebintu ebiringa ebitambulamu, gutera kuba muzimu. Muzimu gutegeera nnyo mu mbuto z'abakyala, okubalemesa okuzaala n'okusaabulula amazzi abasajja ge bateekamu, okuzaala abaana abatatuuse okuvaamu embuto, oba okuzaala abaana ab'okubikka oba okuzaalira ku biso. Kale ogwo guba muzimu. Munyiikirirenga nnyo okunaaba ku ddagala lye bayita omutulika, olukandwa. Teekamu akavawala, teekamu omwenge omuganda. Kitegedde, naaba ku keerula, teekamu musajja abanda. Eddagala eryo mugende mu butale mulibuuze, bajja kuliwalaga. Munaabengako ku ddagala eryo. Omuntu alina ekintu ekimutudde mu kifuba oba mu mugongo oba ku kibegaabega, litera okuba ejjembe oba omuzimu, oba omuntu ng'olumbibwa ebisulo
ebisulo bikwata buli wamu. Ke kabonero akategeeza nti oliko empewo ezaagala okujja okulamula naye zikyali mu mubiri, zaagala kujja kulamula naye zikyali mu mubiri, tezifunanga kkubo. Era ebisulo ebyo bitegeeza nti tambula nnyo tuteerewo ekkubo. Bw'otassaawo ekkubo kwe kusanga abamu nga balwadde emimiro, abamu balwala amalookooli, oluusi emyaka gyabwe nga gigenderedde, abamu basaakaala obulago wakati nga boogera. Ekintu ekyo kiva ku bisulo bye wafunanga ekintu ekikutudde oluusi mu kifuba, oluusi mu mugongo, oluusi ku kibegaabega naye nga tokifaako. Kale mu mbeera eyo omuntu alumizibwa ebintu ebyo nga bikusimba oba kinsimbye, genda ku ttale ofune eddagala lye bayita kawule, ebikoola, ofune ebikoola by'enkenene ey'oku ttale, ofune mukonzikonzi, buno obuntu obubeera waggulu obwera obubeerako otusigo obukutulekutule nga bungi, obugatte n'eddagala eryo ery'ebikoola erya kawule, eddagala ery'ebikoola eby'enkenene ey'oku ttale, ebikoola by'omugavu, oteekemu olukandwa, onaabe eddagala eryo. Bw'oba osobodde osobola n'okulinywako, embeera eyo ejja kuta. Kyokka embeera eyo si yeekuwonyezza, wabula eddagala eryo jjajjawo amanya ky'olinaabira, era nadda ku bbali nakkakkanya obusungu, kubanga bw'oba olinaaba ogamba bakama bange nsaba okwawula eddogo ku lubaale. Bw'oba lubaale jjajja nsaba osembere ombuulire ky'obanja nja kukikola. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Bantu bange, bantu ba Katonda, bazzukulu ba bajjajjaffe, wenna ng'oliko empewo oba muzimu gwe gukuluma, tebakubuzaabuzanga, oba abazadde oba abantu bo ne bakujja ku mulamwa, nga naawe okimanyidde ddala nti okuva obuto olina embeera gy'olaba naye nga taata waakwewussizaako okusibirira entanda. Bw'oba ng'olina embeera yonna gy'olaba ng'ekusumbuwa, omutwe gwewuba, ofuna kamunguluze, biki, ebintu bikutuula mu kifuba, ebintu bikutuula mu lubuto, ebintu bigulumba mu lubuto, ebintu eby'enjawulo, naye nga naawe okuva obuto naawe weerabirako. Taata wo namala n'agamba ebintu tetubikola wano by'oyogerako, era wano tetubimanyi. Ne basisita bo ne bakwebuzaabulizaako kw'oteeka emikwano okubuzaabuza, naye nga ggwe omanyi ennaku y'okuva mu buto. Mwana wange, muzzukulu wa jjajja, lubaale akuleka omaze kufa. Ekintu kyonna kyonna ekyakulonda tekikuta. Olimala kufa tulyoke tukwate omulala. Tottanga ebiseera, tomalanga ebiseera, kubanga lulotta ebiseera lubaale yakuluma paka bukadde, kubanga mulimu baalumye nga bamukola emyaka gyaggwako dda nga mukadde naye ng'ate era naye asuubira obusasuzi oba okwanukulwa. Mmwe abakyali abato, ng'okyalina amaanyi okyasobola leebuleebu, mugezeeko okutambulanga nga temulinze bizibu. Omala okulinda ebizibu, omusawo gy'olaza asobola okukolako nga towona n'owunzika ng'omuyise mubbi, naye ng'ate naawe gwe kizibu. Ebintu bino bikulumya okuva mu buto era obimanyi. Wabiwakanya nako n'ogenda mu balokole ne bakusabira, naye nga naawe weemanyi, naye nga wonna osika muguwa na lubaale, osika muguwa na nsi. N'ogenze bakusabidde, ogenze simanyi bukalanga, ogenze simanyi bwa, otetenkanyizza naye embeera egaanye. Otuuse ogenda ku musawo ng'oli wa myaka 45 oba 30, naye ng'emyaka okuva ku myaka 22 bulijjo ogamba nze sikola ebyo. Kati mulimu abasawo abamu nga bavumuzi era nga bajjanjabi era nga bakola kye bamanyi, naye nammwe abazzukulu mubalemesa. Ogenze ku musawo nga lubaale takyayagala, ogenze ku musawo nga lubaale mukoowu. Okitegedde? Kakati omusawo talina nnyo kyagenda kukolerawo. N'olwekyo mbakuutira, simanyi oba mbakuutire oba nga nnyimiridde ntya oba mbaweeke. Omuntu ng'olina ebikuliko ne bw'oba nga mu bufumbo, tugambe oli mwami olina mukyalawo naye ng'olina by'omanyi ebikkwatako, tomukisa mubuulire akuwa obudde otambulengako nga mukkanyiza n'omukyala nti ngenze kwekolako. Ne bw'oba mukyala ng'olina omwami, leka kusirikira kizibu kyo.
oba musajja akusabye akusanze ku kkubo oba waka oba ku mirimu, musajja n'akugamba njagala kukuwasa, leka kusirika, kubanga ebintu by'okusirika bissa obufumbo bungi. Omukyala n'atuuka mu maka alina ebintu ebimuliko omwami teyabimanya. Omukyala yenna nga tumale okunywa kataaba. Omukyala yenna ng'obadde ofunye omulenzi akwana naye ng'alabika ali siriyaasi ayagala kukuwasa, mubuulire omugambe embeera gy'oyitamu. Bw'anaaba akwagala ajja kukwagala. Mugambe nina embeera ennumba, nina ebintu bwe biti ne bwe biti. Akutwale ng'akutegedde, ojja kulaba nga mwanguyiddwa obulamu. N'olwekyo bazzukulu b'abajjajja, ebigambo ebyo mubiwulirizenga nga mubiddiŋŋana, bijja kubayamba. Omuntu alina ekitudde mu kifuba, mu mugongo, ku kibegaabega, ddagala ndikuwadde linaabiremu omwenge. Ate omuntu wenna ng'olabika bakuloga bulozi, nga kirabika ddogo, ng'olabika bakuloga, njagala ofune ng'okakasa nti ddogo. Otambuddeko wano nawali bagambye eddogo, era nga naawe engeri gy'olumizibwamu ekituufu nga lirabika ddogo, kubanga ekituufu abalogo gye bali. Naye lwakuba tugamba bwe tuti nti si buli muntu nti bamuloga, abamu abeera lubaale. Ne kati njogera ku muntu ng'ekituufu olabika baakuloga, ng'eddogo likutawaanya likuluma, baakusindikira amayembe. Okitegedde? Njagala ofune akootamisambwa. Akootamisambwa kateekeko amanda ga sigiri kakwate bulungi, oba essigiri, funa essigiri. Naye nga tonnaba kufuna ddagala, sooka onaabe eddagala lino wammanga. Funa ebikoola by'omussa, funa ebikoola bya kawule, funa ebikoola by'enkenene. Amakulu ga kawule, kawule y'asensera eddogo mu mubiri. Amakulu g'enkenene, enkenene yeekenenula buli kizibu kyonna ky'olina mu mubiri. Kati funa ebikoola by'enkenene n'ebya kawule, funa ebikoola by'omussa, funa ebikoola by'omugavu, funa ebikoola by'omuti oguyitibwa omusekabembe. Okitegedde? Ofune ebikoola by'eddagala ebiyitibwa olukwatango, olukwatango. Ofune n'ebikoola by'eddagala eriyitibwa olugobango. Okitegedde? Kati ofune n'ebikoola by'omuti oguyitibwa omutatembwa. Omutatembwa, omutatembwa gukulamu ng'ejjirikiti, gubeerako amaggu era nga siteemu yaagwo eyawukana kitono. Okay, kati eddagala eryo lifuniremu ettaka ly'ekiswa awamu n'omwenge. Ndowooza ne mukonzikonzi tumukugambye, awamu n'omwenge. Eddagala eryo olaba liyenge, olinaabe. Ng'olina ebintu ebikusumbuwa liyenge, olinaabe. Kati omala okulinaaba okume essigiri yo oba akootamisambwa, oteekeko omuti oguyitibwa omusekabembe, oteekeko eddagala eriyitibwa omusajja abanda, oteekeko eddagala eriyitibwa olukandwa, oteekeko eddagala eriyitibwa olugobango, n'eddagala eriyitibwa kubanga kaakati lwakwekaza naye tw'otulo. Twankutte eddaggulo limu lwakwekaza.
nkwekaza otulo twankutte eggulo limu emindi ezibikira buli ddakiika njagala kuwulira ku ddekende emindi ate ezibikira gamba manyi omuntu okumanyiira ekintu ng'obeera ng'anywa akasooda kati nange kamindi bwembeera bwemba natandise okunywa akamindi ebirala byonna bibeera bbali akati eddagala eryo lyeyoteze liteekemu akabaani olyeyoteze bw'oba olyeyoteza osobola bulungi okwebikkira mu lubugo okitegedde okwebikkira mu lubugo eddagala eryo neyitwala akaseera nga likunyookeramu okay eddagala eryo lyeyiire oliyengera mu ttaka ly'ekiswa okay okay kakati waliwo eddagala eddala lyosobola okunywa ng'obaddeko amalogo lyosobola okunywa funa ebibajjo by'omugavu oba emirandira gy'omugavu ofune emirandira oba ebikuta eby'omuti oguyitibwa omusekabembe oteme zi siteemu ez'olukandwa bu siteemu nga buna okay okuba nno tulina amaanyi olaba tunzirisa mu byenjogera gamba olabira ddala nga kwekaza kwennyini wewaga nti omukalukalu tajja busera nwedde akamindi nako nentuuka we kakoma waate kati nzire kuki oba nzire ku caayi nyweka caayi ebigere ebiradde mu bbaafu nebyo ne bituuka we bikoma ekikulu tukola nnyo okufa obufi kuva ku makya nga totuddeemu wadde nakyo owulira ddala nga kyanjawulo katuwadde ku bikuta by'omugavu ofune ebikuta by'omuti omusekabembe otemetemu obuti bw'olukandwa ofune obuti bw'olukwatango otemu obutiititi bw'oluzibaziba oluzibaziba so lumera nnyo mu nsaalu balukolangamu ebyensambwe ebyalukanga ebiwempetta oluzibaziba tebalukolamu ebyo mbadde neerabidde oba mbadde maze oddiragirire watuntutte sinnaba akati eddagala eryo libeera lyakufumba twabagambye enkenene emirandira gyayo kawule emirandira gye kawule eddagala eryo n'ebikuta by'omugavu lifumbe ofumbiremu n'ebbeere ly'omussa ofumbiremu n'ettaka ly'ekiswa ofumbiremu n'ettaka ly'enkulukuku lwakuba nno otulo tunsumbwa ebikolo kwe kubalagirirako ebyo byokka ne waliwo ebikolo ebigoba amalogo lwakuba omutwe nagwo gwonoonese otulo tundi bubi okay eddagala eryo libeera lyakufumba oba olifumba oliteekemu ka kisula akatonotono kisula omutonotono olifumbe lyesere bulungi olinyweko okay eddagala eryo lifumba oliteekemu awula wannanga kakati n'otulo kammale bumaze kati bwe bituuse otulo ne tukuwasa n'obeera ng'afumbiddwa omukazi otulo tukukwata n'obanga
nga bw'onoobeera omusajja nga wafuumirwa omukazi. Okitegeera? Tukwata n'obanga ali ku bufumbo. Ate kati mpulira ng'otugenze oba nkomye we mbadde ntandikidde, ntandikire we mbadde nkomye. Naye oba nkomye wano. Kibuzibu abantu nabo. Njagala nnyo okuba ku kikolo ky'eddagala naye nnyabo. Kale nja kukibawa olulala mu bujjuvu. Naye ng'abantu abalumizibwa mugezeko kweyambisa ku ddagala eryo. Nja kujja n'eddagala ery'eddogo mu bulambalamba. Omuntu ly'alina okufumba, omuntu ly'alina okunywa, erisobola omuvumulira ddala. Eddogo eryo ne litakomawo. Abaloga bannaabwe gye bali. N'eddogo gye liri lwakuba kye tuwakanya nti si buli muntu alumizibwa nti babeera bamuloze. Ensonga enkulu abakuume. Liisodde Nettunda Namugereka Kiwamirembe, yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.